Webali kulaba Vibe TV. Kulubali kubira ngutrawa sawa ya kutoko muka mugambo wa sebo ni vanyabu. Mkwacho festival. Wala mauri ya gata ambula mbu echisawe sechi sasule. Abakazi baduka mbufumbo bagendaje bafunire mirembe. Abakazi baduka mbufumbo bagendaje bafunire mirembe. Webali kubira ngutrawa webali kubira ngate mugu vila Vibe TV babita kasi uji. Ama uli ya manji ya gata ambula tambula. Nendo za kansoke mkwe gano. Chadachi President wa National Unity Platform President wa People Power Robert Chagulanyi Senta Mchadachi ya sazeo mkama ya kiliza sakone nisonga zona zona zawe dena saloku vila ngatimu nange atuka waliri UK ilanga ya nilizidua abantu vanji juki na china juki lwa ndi emia kajiwane chuele deko dala kumi minambili la kubanga ya koma okumira ngatimu nanga kilizibu kumira ngagende yu umaka gwari gwa bili kumi nena I think yes nasubulo kumira ngatimu nanga teke wako ban agabamu gama toja kumira ngo kilizibu kumira ngateko inya mu UK orensonga za olumu kulimba walitize ya wandika nga mulimu ate okuvumirira abasiya zimumbera bwetyo nasala okubira nga bamuteka ku ban kino kize kitambula kuba ya filing omusango nateka obaloyo okubira nga tiba mu Rwanda paka finally ban bagiri kinze nasobola okubira nga temunange agenda e UK yabadde sanyu jerere eranga botunulira abana bali mu diaspora abana bali ku side ebifananyi za kone video zijude Chagulanyi Center mu waliri yabadde nga ayanirizidwa na ye umana ya galwa Chagulanyi Center mwa ya galwa ya watu mwa gala simaina kumanya elewe eyo duveyo aso zensongezo ya genze asoboro kubiranga temu nangi filmu wa jongira yongira yo abantu asoboro kubiranga wajira basakuno kugula wogu chiko weyo obwa people power diaspora asoboro kubiranga temu nangi banyweza asoboro kubiranga temu nangi ajako omkuru asoboro kubiranga atula monteweze side yes na yomu sajia ya nyumye wa sebo newanyo ainaka su ainaka guni keye yamba de omanka itipatia wa nani mbali ya kogira mruzungu na isi nzaru tegele nyo na yomu ana inengirije ya yamba de muganda wange na imira waleri ku BBC na agira wadina pozi nga nagama mundavi omwana ilache wa hile sape chomura alusi mbaga mati omkulo we watu mwagala we rumia weka kubaba agenda kulumi omutogu wa buweriri abeira serious evisele visingati na pozi nga mungo batali serious yariyo so omkulo aliyeyo atongero kumusabira bilichimuchi mutambulie bulungi biya genze kwa misoforo kwa iranga tevi tambula bulungi nevyo sika devyo na away from that na inga yanyumye omusajja yanyumye alabika bulungi babi alabika bulungi yazo nagabaze kubiranga bachiringa mukono kubiranga bachusa kubula mukati abantu bagenda kutoko muko mugambo era ali atambula era akola bino nabye ebyongo bitadde mabali anyway ebyongo bitadde mabali tuyingide festive season basebo ne banyabe bivulubika bakakati achi watu aliyeri akaba sako nokuyingira omwaka enakuzo mweza asatu mulumu eliyochi oyinzo chikiriza nti enkuka jukire enkuka eno bali bajija kubajjo amanyanga bali bajija kuwabitekisi jebubude kuwabitekisi yateke kange enkuka nno naye bali bajimujjako nazimba omutima kakati bajikomyawo ne bajimuongera enkuka kati yagenda okubeera ng'agiteeka yavaayo gye buvuddeko n'annyonnyola abantu era n'agamba nti Ronald Mayinja ssaako ne mwana mulenzi alien skin tebagenda kubeera nga balabikako mu nkuka kuyimbira buffet reason being mbunno tebalina mpisa kakati abaana bwe baalaba ebyo nembaga kuno sikuzosola kikikye kigenda maaso nagambe tuli mu lugambo kyekigenda maaso kyekigenda maaso munnange nabo ne bagamba naffe ennaku z'omwezi asatu mu lumu lweri ye enkuka naffe tugenze nambole mu nkwacyo festival jukira nkwacyo festival mukulu yagiteeka ku loading kakati omukulu bwagiteeka ku loading bano olwalangira eri oyina enagijayo ku loading n'agiteeka wano nage ennaku z'omwezi asatu mu lumu ate n'akimala eggobe mu kibya n'agamba nti tugenda kugiteeka wa wali eri ennakivubo mu kisaawe ekipya omukulu hamu kye yakazimba ho fango ni maza emoto kayarabika ko kufango ni forest obadde okimanyi emoto kayarabika ko kufango ni forest mbu gano gali mungu bandange ndabagambe tuli mu lugambo nayingira nasobola kubiranga atetenkanye ebintu mbu nagamba nga atofayo oli hamu amutegera bulungi nyo hamu muntu wange agenda tuwe kisawe akati omukulu nawanika na ye eyinza okuba mbunga tegenda kubayo bino si bigambo byange waliwo omwana yabudde n'alutegeeza mbu bwe baatuula mbu omukulu teyabawa kisaawe mukifo ky'okubawa ekisaawe mbu omukulu yabawamu miliyoni kumi n'abagamba mugende mutegeka awalala njagala mbawo omuntu eyayogedde ebigambo bino gwe mulina okukuba amatama so sinze
lunaku lwo kubiri busawa munana alien skin yagenda ne full figure full figure biingira macha bino anti full figure amanyo gamba banabantu nze hamu oli is my brother jangu tugende nze kengenze techina che chechigendo jira she's my sister she's my sister ne bagenda bali abantu munana era ne we batula batula olaba waliwo obutebe buna we batu abazanyi bwe batulamu kuchisawe kyenyini nyi owa muntu kifananyi ndimu wa kifananyi nabali okumpi oyinza nokubanga waliwo nabagenda na alien skin ne babagama musoke musigaleke tugende ko mu meeting katugende ko mu meeting so gwe wenjogera kino ekintu owali nayo oba owali ne full figure ojukira nti batula mu butebe obwa abazanyi bwe batulamu nga begayirira omukulu hamu hamu no yali abagamya nti taliwo kozi basoka ne batuka na abagamya ntaliwo naye olwokuba hamu awa full figure ekitiibwa we yalabira full figure we yajja n'agamba kangende mba meeting n'abagamba tugende mu kisaawe tyabata na office tugende mu kisaawe ne batuka mu kisaawe na mugamba we batuka mu kisaawe n'abagamba bannaye ndi kwagala kisaawe kukolerawo nkwacho njagala kumpa kisaawe kutegekera wano juki na alien skin abadde atugamba yafuna wa ekisaawe naye abadde tayogeranga na mugagga eranga n'omugagga awulira nti ye oba hamu ndala gye boogerako so munange nga balinda batuula boogera eno information gendi kuga yentuufu laba yo ngambye abantu amba nti nedda tetusobola kukola ki tetusobola kukolera mu kivulu naye tetusobola kukola kiri kimu nze kamba weyo milioni kumi ze nsonga ezo kakati ekibba bakazi kifuuse ekibba bakazi abakazi bekyusa wano na wali ki abantu babatwala ku side oba oli awo mukazi wo akamuwa sogene weishu bamukuyisizzaako ogenda okulingiza bwoti nga bamututtedda munnange ntandikirewa waliwo omwana bamuyita bodyguard mumumanyi tiktok yeyagamba mbuno king saha mbuno yeyate obwerere mumujjukira saabubalaga watana bakubera ngu olaba vidiyo kirira wansi ojja kuziraba nze ebyo mbiteekawo wano munnange waliwo omusajja yavuddeyo najja ku live namugamba naye mwana gwe oli eri webigula n'abasajja balala nze nakuteekamu akasente kange wansanga ndi ku byange nonkabirira ennaku nenkuteekamu akasente kange bwe namala okuteekamu akasente kange bwe wadduka oli eyo kati webigula n'abasajja balala wabaddewo n'okulaiva omusajja nga mugaa totya bwe bala sente zonzikuwe naye musajja mu lwaki mujooga musajja muno yeerwana kugwa nekamiti ayagala sente ayinza okuba akyayagala muntu we kubanga nakyo kirabika bulungi oba okitegeera tosobola kubeera nga okiyisamu newankubadde kiba kikukyayi naye obeera oyagala waakiri at least waakiri sam oba okitegeera but omusajja nataliko kukaaya naawo ayogedde ebiwanvu wansanga ku ndongo yange omusajja yagambye wansanga ku ndongo yange mutima nembuuza gwani yagamba ove ku ndongo ye ogende ogire oba okitegeera ekibba bakazi kitabuse kyenyinza obbagamba ate nga ono si yekka anti ne sefuko naye alina gwe yapasudde yaalina gwe yapasudde n'ayogera ebigambo bingi nnyo biyitirivu kansooke nkuwe bodyguard one then ate nzije nkubuli ebya sefuko bye yayogedde kubanga ne deriki wamu nomumanyi amuyisizzaamu eggaali kankomewo wansanga mu birembe byange n'okwala n'onyingira n'oteeka okuteeka mu kuzi katuwa nonnange intaneti ezikuwe isirusulugwe mbadde nkuteeketeekedde future y'obulungi nnyo nayo sente zikumalamu nnyo I'm leaving my future kale esawa zino musajja gwe some namba yonkuwe sente esawa zino nze mubi naye amazima agakatonda mu ggulu
buli alowooza nti nze mubi essaawa zino switi ntongo nayo kijja kutuukako ono omukazi mulabiridde okuva ku zero paka ku hero essaawa yakakati mwe mulaba kiwedde nze abadde amubeererawo mu buli nsonga talina kyakulya nga essimu message agiweereza nze byonna sinaba kubyogera singa nafubutuka ebigambo ne njogera bad girl you regret the day you made enemies with me nkubuulira akakesi nja akajjukira kaali ka papo ke wakwata nga ogenda kukisaawo entebe nga toyina yadde n'ekikumi yadde ne firisi toyitwayi toyina yadde ne sente ninga kandabiire omukazi watuuka eyo tubeere nga tukola ki watuuka eyo ate wafuuka kizibu notandika okulamuza ice cream obwe 15 obulego yambala bwa 9 ne ngumba byonna ne ngamba why she's my own kangume kathen oba washitegede katani yakwadde amagezi okujja ku media wachi wa unblocking ku WhatsApp ndikati ne bagamba je ku media resolving lwaki wa unblocking ku WhatsApp let's start with that singa lyagala tubisotinge lwaki wa unblocking ku WhatsApp wakola sindi okwe ku blocking chicho wali okoze sina chenda linkoze okakasi for sure sina chenda linkoze Akati gona uzawo zawo nokumedia okenda kuna mmoja. Akati ebanga conversation je mfunye nawo lunakuwa lero. Enyonge dokonda ganti no stanya akusinga mayembo olumu na modiro. Ina bintu sigo ya bitanda. Nze yerumba mu Centenary Park anga nkuba kagita kangi. Ne ngamba waye mbadja rumbira mpaka. Njagalo berengo omusajja ategeera. Sagalo raising your voice at nange nkulekanire. Njaga tubelenga abantu abakunjaga tubelenga abantu abategeye. Ngine okuvuma. Onvume nokuvuma. Wa blocking ku WhatsApp wadi agala nkulumbe wa nkusange wa. Wadi safuna namba ndala noyogera nange. Kati mpo bilese ku media ogenda funa muchi. Chicho ogenda funa. Ogenda kongera coach. At least. Aye nga ne sefuko na ye nga bwe mbagambi wali naye ayina gwe yanyaze gwe yamubbye kati nga bwe nkugambi wali nti ensonga za kibba bakazi munnange mwami nsubuga naye yagenda n'ayanjula ewa beautiful lady oshegira yakola baleta omanyi yasooka na proposinga will you marry me nateeka wali bananga bana ne bagamba oh my god singa yenze bana abawala ne balyoka batandika banange nsubuga mulya banange nsubuga mulya munange subuga nga yanjula buli kimu nga kitambula bulungi nnyo beautiful lady munange sefuko nga alaba nga ga munange omukazi bamala omuteeka ewaka sefuko nga asooba bino ntebereza butebereza kuba tosobola okwagala omukazi omufumbo era olina kubeera ng'osooba ate osobola okugenda straight kati bino ntebereza butebereza sefuko ng'asooba ngagwa ku madamu ngamuliramu madamu kodi nga zikwata sefuko ng'atwala madamu munnange bu odio nga bufuluma omukulu ng'agamba munnange bw'onaamaliriza byonabyona byeyagala okukola bba mu nju ndowooza era ogende ewa sefuko okuziiziira ate nnagamba nti okuba sefuko yali mu kintu kati yampa omugambo gwatandise okubeera nga gutokomoka oyo sefuko era atutomwa n'abandi era nze simulya era abikoze bitya abantu boogeredde sefuko naye nga sefuko kati yali mu kintu sefuko madamu yamulina ne bw'onaayogera ki ne bw'oyogera ki sefuko madamu kati yakola ki kati ba Facebook in-laws ba TikTok in-laws ba social media in-laws batabuse ba social media sengazi batabuse babuuliridde omwana bamugambye ti will end in tears it will end in one wavudde wanodda wali wakoze woti nebo omwana naawulira bali wali basanyufu ne sefuko ebyo tebabimanyi chekera bwe benywerako ka oba banywa ka whisky oba banywa ka kinange empayiriza ate nabaddeyo nga babinywa bwe benywera ku byokunywa bwe beerira ku byokulya ate ne teri kintu kibi nga kubeera ng'oyogerera omuntu nga yeeta kuliiko okitegeera bali mu bwogerera bo bali mu kulya tebabiriiko kyekyo ze nsonga ezo Vibe TV kule bali kubeera ng'otoba kyokola kyamaanyi nyo bali nyoba bali eddala bali kubeera ng'otukubire bampita kasi UG atukebereko osobola okubeera nga temunangolaba amawulire gano n'amalala mangi tubeerawo nga tugaleese oba okitegeera so ze nsonga ezo ze nsonga za sefuko bw'oba olina mukyalawo munyweze ekibba bakazi kyatabuse nze nkubuulidde ojja kumbuulira bana amala omupasula we
Gato uzaba tuaba kugamba amaziga nga manya manyima baleza bamama nyiro kabira kabira ku social media goda okaba kaba nga kugambye mukazi munyweze kubanga abana tebatudde nze sibazaako mukono checho nayenga wegendereza. Webali kulaba Vibe TV.